Olomkago luwedde twatunulira ensonga z'abalina omugisha wamu ne Kalyango. Mbakulisayo nnyo mu programu eyo mwebala ebiteeso byammwe bye mwawa. Bambi Kalyango, congratulations. Kalyango mwenna abalaba Kalyango empewo y'omusaayi yamwokya. Entebe yamwokya empewo n'emuyitamu nga n'empewo teriiyo naye nga yagiwulira nga tusoma eby'omusaayi. Bwe bityo nno bwe bibeera kaddako okusoma eby'omusaayi ko kabeera kazibu nnyo nnyini ddala era babeera batudde mu ntebe eyo manyi bulungi nnyo ekyo baba bayitamu. Mbaniriza nnyo tuli mu program Sitima y'Amakanze John the Iron Lady nga bulijjo kubanga njibatuusaako olunaku olwaleero tuyina ate family endala bya musaayi tebinaggwa. Mwami Lujja ne bannyina ba Lujja be bajja mu program Sitima y'Amaka okwekubira enduulu mbu babasiba omwana. Kakati Lujja bwe namuyita Lujja no mujja mulaba nammwe wabatannayogera kigambo manyirawo nti awoomerwa ka juice era naye ayogera nti olw'olumu madamu Joan nywamu. Lujja aba atambula ebibya asanga ebbinika nga bagitunda. Yali ebbinika no yavaako obuzibu obutuleese wano olwaleero. Lujja agenda, Lujja akyama, Lujja alamuza ebbinika y'ebbinika yammeka. Abakazi abatunda ebbinika bamujevu naagwo omutamiivu tosobola kugula bbinika. Lujja abagamba bannange nsobola okugula ebbinika. Lujja amala agula ebbinika kiki ekyaddirira nga amaze okugula ebbinika ebyo bye tugenda okuba nga tutunuulira biki ebyaddako paka okutuuka we tujjidde wano katufune bannyina ba Lujja batubuulire ki ekyaliwo oluvannyuma tulabe program Sitima y'Amaka yabiyingiramu eki. Sero omukyala kyalina okuzaaliramu sikye yazaaliramu twali tumusubira kuzaala December. Oyo December gwe mugamba ye yali awandiikiddwa ku kipapula kwe yali anywera eddagala. Nedda okusinziira omukyala kubanga omukyala we bamufunira bufunezi waliwo Oluganda afoomu yali babeera bonna eyo n'amufunira omukyala oyo. Kati okusinziira ekiseera we bamumulabira we bamumuleeterera ne batandika okubeera naye kyekiseera ekyo kyonnaffe kyetwatandikiramu okubala. Kati mwe temubalaako nti bayinza okuba nga muyinza okuba baalabagana bamaze kuba bamuleetera buleetezi ne batandika okubeera bonna. Kati ffe kyekiseera kyetwatusinzirako tetwatubala nga tubala December wajja okuzaalira ate n'azaala mu gwa 10. Jima agambye bw'ati nti yagenda eri ewabo w'omukazi gye yamwagalira ku olwo era gye tutukweka balabika bo baali beerabiddeko eri ffe ne tubala nga twabala kiseera kino omukyala wajjidde eno kati ndowooza yayinza okuba yali yagendayo eri tetwamanya. Ye Jima alabika abimba ye butamiivu tabagambwa. Jima agamba omukyala we baamala omumulabira najja ewammwe kati olwamala ne Jime n'agenda eri ewaabwe kwolwo babeera bonna. Jime lwe yagenda ewaabwe w'omuwala bafunda balina gye bafuna ne babeera bonna. Mba mubala bino omukyala watandikidde okubeera wamu ne Jime muyinza okuba nga mubala kafu. Ffe kye tubala kale naye ye bw'aba nga alina ensonga eyo eyinza okuba nga ntuufu gamba nga nako ne bwe tubeerawo ne twogenda naye bwe tagitubulirangako nti oli nabeerako naye nga tannajja naye ebyo ebyaliwo nga mumaze obalabaganya nga bamaze okweraba. Nga bamaze okweraba nga tumaze omulaba omuwala ne bamuleeta ne tumulaba. Kale nze nali sibeerawo nnyo nga mbeera eno Kampala naye nga bamuleeta waka mami waffe ng'akyaliwo ne bamulaba. Kati singa tunazuula nga omwana si wammwe ate nga maama w'omwana yabula mugenda kikola mutya? Ekyo tetulina bwe tujja kikola tujja kubeera n'omwana. Nze nkulwange bwe nsuubira kuba tetusobola mugobaganya naye twagala tubeere n'omwana nga tumanyi kubanga era tusobola okubeera naye abantu bangi bakuza abaana nga ne babalonda na bulonzi n'abeera naye. Kati nze ne bwe kijja nti omwana oyo si wa Jime manyi tujja kubeera naye naye nga twagala tubeere naye bambi nga tumanye ekituufu. Kati mmwe nga bannyina ba Jime abamwagaliza n'ebirungi Jime mukozeewo ekyokulaba nga atereza embeera zalekerawo ebintu by'okukombako ebyo byamufuula bw'atyo. Bannange ku ssaawa zino nze simanyi na kye tuyinza mumukolera twamuvaako buvi.
kubanga kati tetukyalina kyetuyinza mumukolera mwana yekka gwazadde yoyo yekka gwalina oba wuwe naye nga nsaba nnyo Mukama omwana oyo abeere wuwe naye nga bambi kyonna ekinaabaawo tujja sigala n'omwana oyo era asome. Ekyo nno kyogeddwa mu mutima mulungi bwe kibanga ddala kyonna ekinaabaawo omwana bajja kusigala naye kizaamu amaanyi kisoundinga bulungi. Omwana omubuusabuusa nalibadde simubuusabuusa kubanga yagenda okujja. Tomubuusabuusa? Simubuusabuusa. Ate bannyoko bannyoko bazze wano bagamba mbu omwana mumubuusabuusa. Anti kati omwana we bamubuusabuusirize kati omukazi namwagala tannajja kubeera naye ebyo bye babala batya. Anti bo bagamba mbu simanyi yalibadde wakuzaala mu Desemba bwati simanyi yazaala mu gwakumeka gwa 10 akati ye omukazi ye olubuto yalufuna yagenda okujja nga alulina. Yajja alulina. Yajja alulina. Okakasa yajja alulina. Yazaalira na waawo. Anti abakyala abamu bazaalira waabo bazaala ng'alire mwami wote. Olubuto lw'eppaka we yaluzaala. Anti tugamba olubuto olwo twogera lulwa oba olubuto lugwe wali omufunyisa. Ate nze namwagala kati simanyi bulungi oba nalumufunyise. Oba yali yeewala. Kati kituufu ndino omukyala oyo bamugyamu wawulirako omwami eyali amukaanira mbu nno yava mu bufumbo okujjaewo. Nedda yali yazaalayo dda omwana mu Baluulu kati omwana oyo ono kwadda naye n'anobayo mu Baluulu kati oba agenda okujja ewange naoli omwana omukulu amulina ono nga ye muto n'oli omukulu kati bali bo ne batwala obwabwe ne baleka ono. Anti yagenda okujjaewo ng'alina oli omukulu n'afuna olubuto si kyo? N'afuna olubuto. Kati gw'oyinza okujjukiramu ebbanga mwe yajjira ewuwo. Ebbanga nanti olubuto yalufunira eri agenda okujja ewange ng'amaze n'okuzaala. Ate kati Jimmy yogera bye tutegeera simayo naye Jimmy olabikoze okombyeko okakasa Jimmy tokombyeko kati nze byogera nze nga sibitegeera tebikwatagana. Anti kati agenda okujja olubuto yalufuna n'abeerayo ewaabwe. Ani alumufunyisizza? Anti ye yagamba nti nze. Yagamba bugambe nti gwe nga tomanyi oba yeegwe. Anti kati era nali nina kukkiriza kuba nali mmaze omwagala. Wali omaze omwagala. Kaakati anti kyawe nkubuuliza nti ng'amaze okujja ewuwo mu maka ago wayitawo bbanga ki n'afuna olubuto? Yalufunira waabwe. Walulaba gwe olubuto olwo walutegeera lwa bbanga ki? Nze olubuto nange nagenda okulaba nga myezi ng'esatu n'agamba mbulu wange ati nange nga sirina kyakukola ne ntandika kujjanjaba mukazi. Ati era olwo nafunamu okutyankalana kuba namutwalira omubisi namutwalirayo n'akatooke kaali awo katonotono. Ati nkatwalayo naye mbula bansanga nontambudde olugendo olunene oli n'asiba emmotoka n'ambuuza olage wanti nzira waka nagamba eno gy'olaze eno yonna nga wala akati ate nandeeta mu mmotoka nagamba kukwata awo oyambuke era nenziramu okombako wali okombyeko ati ngenda okudda waka 12 ng'obudde bukedde ntambuleyo mbantu nesaati nagisuula awo era ndowooza nagenda nkombyemu okombyeko omutwalira eri nemuwa bimuwadde ndowooza nenkombamu nembula. Kati oli ogenda kubuuka okutwalayo ettooke nga okombyeko? Nga nkombyeko oba namala kutwalayo nenkombamu awo sijjukira oba nagenda nkombyemu enatwa kati nkeera mba ndi awo nakatuuka 12 nga baŋŋamba mukazi wa Jimmy agadde nga mpulira boogera waliwo omukyala awo ku mulirwa
nali bo simanyi Balulu tebamanyi kujjako kalira wuuyo bamuleese. Waliwo omwami omu bamuyita mwami Balikiza n'amutwala eyo waliwo omusawo n'ajjako akalira. Jimmy emdeku olaba naye ebintu by'okombamu ebyakwonoonera amaka. Okunyonoonera amaka. Binika nagayo Binika oli omukazi yanjerega. Anti omukyalo oyo wemugulayo weyo waffe ng'agamba bitamivu byeri ewaffe agamba abantu omugwe batamivu eri ewaffe tamanyi nti nzirina Binika yameka batamivu byeri ewaffe wagenda n'olamuze Binika nga nzirina sente olina ne sente zezigula Binika ko oli omukazi mbwe bitamivu byeri ewaffe tebiyina na sente kimanyi sirina n'onyiga n'ogamba kugula Binika jjayo n'atya ate ono n'agibuza nkavuyo ndowooza byokukwatira wegamba mbwe batamivu bewaffe ate Binika ebuze mbwate yabadde yabali olamunenyaako ate ye n'atambula nevumisa bitamivu sijjako kisa bitamivu byewaffe omukazi yampa $5,000 waliwo sayiti najja nampa $5,000 bali nembalekera ebiri nenjija n'3 kubanga nali omukulu ingini omulambo w'oku sayiti naye olabe okukombako bwe kwakwonoona Jimmy ingini omulambo w'oku sayiti kombako munnaye okukombako waleeta obuzibu kati bw'ogenda wali era baagala n'ogamba mpaaya kati paayanguwa mangu njijjako naigundi inayo woolwa leero yalinnye ebbeeyi anywedde bbiya yinza n'okwekalakasa n'ogamba tanneerage kwegamugulayo n'ogw'okweragamu obwerazi abantu babeera baagala kati nze ninayo kapuloti kange eyo naye waliwo neiba wange yali ayagala musembulireko fuuti nga 2 abantu ne basanyuka kuolwo tujja kulinnya ku kuleeti kubanga buli wozifuna ng'obagulira bamanyi jja kuvuva kuolwo bajja kunywa nnyo buli wozifuna ng'obagulira nga basanyuka nibeera bbanja obulamu bw'obuzimbye ddi ng'omusajja nkuzimba simubeera nti buli ddakiika mbeera nnyo gubeerako essaawa zaago nyinza osalawo nti naakeera nyinza okugamba nti kakati tankola olunaku lulamba nga sikombyeko Jimmy oyinza okukola olunaku lulamba nga tokombyeko tuuse dda wano naye ogambye wali eri amaaso nga kubyemu negamba senga mwezirise nga nkombamu okombemu ng'ogenda ku kamera okombemu ng'ojja ku kamera ate nategedde nti ngenda ku kamera nange bagambye bugenda omukyala wuli ayagala okunyumyako naawe ebudda ndaba abantu bajja wano nasimanyi nti nange naatuukawo ndabiddaawo nti ntuuseewo kituufu naawe obuusabuusa omwana wo gwe wazaalamu n'oyo omukyala eyabuze Binikayo abadde sibuusabuusa naye bano bannyinaze be babuusabuusa bakusindiikiriza mu bino singa omwana wo badde omwerabiririra bannyoko tebandikusindiikiriza mu bintu by'otayagala naye olw'okuba wasalawo ebintu by'okukombako buli kadde obeera mu kukombako kati bannyoko abakulabirira omwana era bagina okutegeerera buli kimu ekyo kituufu kati balina okuntegeerera balina okuntegeerera nga bakutegeerera nga naawe oli musajja yeetengeredde anirawo nga omwana yakazaalibwa omwana akulidde eno nyina yomuleka akyali muto ne bajja tamumanyi omwana tamanyi omukyala tokyamuwulizaako wadde nze simanyi na gye yafiira oba yafa oba gyali omwana oba yamulekawo emyezi 2 oba 3 ensonga za Jimmy zo zisesa ebintu bya Jimmy n'agula Binika ye nga bamaze n'omuswazaswaza omukyala n'ajazika Binika n'ebula awo nno ewava obuzibu obwaleeta Jimmy ne mukyala we okwawukana omukyala olwamunenyako nti lwaki yagabye Binika neyemanyula n'agenda bannyina ba Jimmy be bayambako Jimmy okulabirira omwana oyo omukyala yamuleka bebi omwana akuze maama tamanyi bwafaanana maama yagenda taddanga paka kati Jimmy agambye ne bwajja kati tamanyi mwana we bwafaanana n'olwekyo Jimmy talina kyakukola bannyina bamusaliddewo agende ku musaayi
tuzuule ddala omwana oyo wuwe olw'ensonga Jimmy omukyala bamulabira mulabire abanyina bajime babala nti omukyala okuvira ddala ebbanga we bamulabira yali badde azaala mu December nga gwako oba mu January ng'atandika but it's very unfortunate omukyala yazaala mu gwa 10 so katwaga bannaffe aba MBN batusalirewo ddala bano bayinza okuba gye beeyagalira bannyina tebaaliyo namanyi bannyina nabo bamulamu banaye bamulamu kale katulabe bakuluno bamulamu bye basazeewo bituufu bannaffe aba MBN Clinical Laboratories basangibwa leero ku Nakasero Road opposite Multiplex Headquarters be bannaffe abakugu ennyo omukebera eby'omusaayi n'olwekyo lindako okusindikiriza omwana lindako okwegaana omwana lindako okumma omwana obuyambi tumale okuva mu bannaffe aba MBN kyekimu ne Jimmy katulabe bannaffe aba MBN banaazuulaki nenga lujja bwatunyonyola omusaayi bamaze okubajjako kaakati ate tugenda kuba nga tuddamu okuwummula mbwe tudda tulabe eby'omusaayi byo byagamba ki nga njagala okujjukiza Hotel Lavanda basanga wali eri erusaze balina gardens za mulembe parking space ya mulembe ebisulo byabwe bya mulembe nnyo omenye ki ndeke ki gwe mukwano gwange ng'oyagala wantu wakuwummulirako kifo kiseneekerevu akawewo nga we kakufuuwako n'empewo z'abajjajjaabo zikusangewo yitayo wali eri erusaze mbanafa ba Hotel Lavanda dinner lunch buli kimu snacks zawe za mulembe tojja kwejjusa kubanga class attracts class nkomawo nkobaza okubanga kyali nange tukyali ku nsonga za lujja Binika yavaako obuzibu yali Binika janagulanga abakazi bamusizaamu amaaso omukyala n'agigaba yavuddeko obuzibu obutuusiza mu programu Sitima y'Amaka olunaku olwaleero twagala tulabe eby'omusaayi byagamba ki Lujja yagula Binika ye nga bamaze omujerega njagala okujikiza mukono gwange nti by'omusaayi bino byatukolebwa bannaffe aba MBN Clinical Laboratories mujjukira bulungi nnyo nti bano basanga wali eri ewandegeya ku Nakasero Road opposite Multiplex Headquarters jangu kuba ku simu 07799349 tukulagirire gye bali oba genda butereevu mpola mpola kuba abamu balowooza nti buli wembeera abaawo kamera kati abantu abamu bantya n'okuntya oli olunda bakagamba kamera yiiyo n'olwekyo gwoba ontya tambula weka mpola mpola ogende ku MBN ate mukwano gwange obeere ng'okebeza abaana temwewulikiza mulina abaana abatali bamwe mu abaami mutwale abaana ku MBN abaana babakebere katulabe aba MBN Clinical Laboratories bazuula ki mu nsonga za lujja oluvannyuma lwe Binika okuleeta obuzibu mu family kyengenda okukola olunaku olwaleero saagala kikola ate era saagala nakiddemu kubaawo mu program Sitima y'Amaka bannange nga tunabagenda wala njagala bakubira omulanga bw'oleeta ensonga zo wano ne tutandika ozikolako wekubirize naawe ne bwe mankugambye nja kukubira mwe mumanye nti mbakolako abantu bangi nnyo naye omuntu agenda najja mu program nalowooza nti nkola ku ye yekka nedda bambi muli bangi nnyo mwenna abaagala program Sitima y'Amaka ate tufubanga bwe tusobola okulaba nti at least buli omu tubaako program ebaako engeri gy'emuyamba n'olwekyo oleeta ensonga zo faayo okukola kye bayita follow up on your issues on your cases mulondoole ensonga zammwe totuula eyo gwe noddeyo n'olowooza ajjanula ajja kunkubira ajja kunoonya no bw'oleeta ensonga zo kati mwaba omusaayi bw'ojja wano ne tukuggyako omusaayi makya tugambe tujja kukubira essimu bw'olaba tetukubye naawe weefeeko kuba ku ssimu obuuze nti bannange byange bituuse do not just sit back and relax ne mulowooza nti no nja banoonya because you guys are so many basisters balujja bajja kulitiriiti wano mu program Sitima y'Amaka mwannyinaffe bino mwannyinaffe biri yes program newuliriza ensonga zaabwe ne tubatwala ku musaayi apparently bukyanga tuva ku musaayi tebakubanga na kusimu kubuuza nti ki ekiriwo yadde okumanya nti oba biri bitya baatuula eyo baasirika byaggwa kaakati naffe tugezaako ofuna contacts zaabwe naye tetuzifunye ate eby'omusaayi bino olw'okuba ndudde nabyo nze nnyina obisoma biveewo ku mmeeza famire eyo teriiwo era nze ngenda byesumululira mubalabye mu kitundu ekyasooka bajja bonna beesitula kyokka tubalinze bajje tulabe eby'omusaayi tebaliiwo kambyesumululire kansubire oba bali ku TV nga mulaba bafamire ya lujja eby'omusaayi mubiwulirize bulungi bwe bituwe bigenda okutambula endafuta mujja wano ku BBS mukime results zammwe naye ng'ekintu kino saagala kiddemu kubaawo I always want to read the results nga weemuli
era bw'ojja wano nga n'oleeta ensonga zino ne tubakolako ne tubajjako omusayi tetujja basomeranga results nga temuliiwo. This is the last one. Tetuba twagala okumanya biki ebyavuddeyo ate nga tubimanyira mu nkukutu because this is a TV show. Twagala okumanya oluvannyuma lwa Lujja okugula ebbinika ye kati ekyavaako obuzibu mu famire ya Lujja. Lujja yatuuka ng'agenda alamuza ebbinika. Lujja walamuza ebbinika gye yagenda okugula ebbinika bamugamba oyo omutamivu wa kuno tasobola kugula bbinika. Lujja nga bagamba bannange nze nsobola okugula ebbinika. Abakazi nga bamuyeeya bamugamba oli mutamivu tolina ssente zigula bbinika. Lujja nga asobolayo ssente Lujja nga agula ebbinika. Lujja amala okugula ebbinika ye gye yagula mu buswavu ng'abakazi bamuyeeya n'abakakasa nti agisobola ogigula agitwala eka ate mukyala wa Lujja agikwata agyazika. Bw'amala ogyazika Lujja anyiiga. Lujja agamba omukazi ogaba otya ebbinika awe wava kalumanywera ne bayomba omukazi n'anoba ng'alina lubuto. Abafamire ne bagamba bannange olwo olubuto si lwamwanyi nammwe bamulamu mbamanyi beesonsa. Bamulamu awo nga batandika pokopoko n'olubuto si lwamwanyi naffe biki ng'era we mbalabye awo banyonyola mu kitundu ekisooka. Kaakati paka era bo bennyini bamulamu be bazze wano ne bagamba balina mwannyinaabo olw'okuba munywa mwenge omukyala ayagala omusiba omwana. Naye nga bwe mumanyi wano mu programu Sima ya Makafe tukkiriza nakivudde mu musaayi. Lujja yennyini wadde mutamivu naye omanyi omutamivu tabaagambwa. Lujja nnyonnyola nti nga namwe omulabye beesanganga ne beesanga tewayitawo akaseera katono ate ali lubuto ate ebbanga lye bali bamusuubira okuzaaliramu ate si lye yazaaliramu ate bw'otunuulira ekyamunobya yali bbinika. Kale kwegamba olwaleero nno lwe lunaku mulindwa twagala tulabe kituufu balamu ba Lujja leero ku luno bamulamu banaafuna akabonero oba bamulamu baviire ddala mu maka g'abannyinaabwe. Mumpereze n'ebirowoozo byammwe. Bamulamu basigale mu maka nga bawa ebirowoozo mu maka g'abannyinaabwe oba bamulamu bave mu maka nga bwe mutandika okuwandiika ebirowoozo byammwe nze kangende mu maaso mbasomere ebyava mu musaayi gwa Lujja ne muwala we Nakimbugwe. In DNA paternity testing, molecular biological techniques are used to analyze, identify, and relate highly conserved repetitive base sequences termed short tandem repeats within the DNA molecules of the people being tested. Using PCR, 22 loci in the DNA of Lujja Jimmy were analyzed for sameness when compared with those of Nachimbugwe Josephine. The alleged father will be excluded if there are more than 3 loci without a matching allele. In the present case, in 11 of the 21 analyzed loci of the STR systems, there were no common alleles between Lujja Jimmy and Nachimbugwe Josephine. Based on the 11 non-matching loci, Lujja Jimmy can be excluded as the biological father of Nachimbugwe Josephine. Consequently, simanyi oba abafamire ya Lujja muli ku program kati oba temuliiko naye abamanyi famire eyo babeera saidi z'entebe eyo balujja famire mubagambe ebyomusayi byabwe tubisomye bajja wano ku BBS Refiner babikime. Bwe mwe muli ku program aba famire eyo, please come tomorrow or the any day mujje mukime ebyomusayi. Naye nga nze bwe nti bwe nkikoze ate saagala kino kiddemu kubaawo ng'asoma ebyomusayi bwomu nga bannyini byo tebaliiwo. Consequently, it is obviously impossible. Olwaleero ebyomusayi tubisomye nammwe audience kati olwaleero mutegeera amaanyi ge muyina. Bannyini byo ne baba tebyaliiwo nze nkakasa nti mutudde we muli era mubiwulira era mubiraba. After all, we tuba tubikutte camera, audience yaffe nayo ebeera part of it. Consequently, it is obviously impossible that Lujja Jimmy is the biological father of Nachimbugwe Josephine. Zonna ziri wano exclusion in 11 loci of the 11 analyzed locus basanze nga tebikwatagana bwe kituuka ku mwana Nachimbugwe Josephine ebyavudde musaayi mujjukira Lujja anywamu
naye omutamiivu tabagambwa. Mu butamiivu bwe era naye nyini yeemanyi nti anywa. Mu butamiivu bwe ng'ayambiddwako bannyina babadde bakakasa nti omwana Nakimbugwe Josephine si wa luggya, and so are the results confirm nti omwana Nakimbugwe Josephine si wa luggya. Ebyomusaayi bino byatukoleddwa abannaffe aba MBN Clinical Laboratories nga bano nga bulijjo babeerawo wali eri ku Nakasero Road Wandegeya opposite Multiplex Headquarters okubanga babatuusaako testi zino. Basangibwa Kampala branch eri ku plot 28 Nakasero Road opposite Multiplex Headquarters ku simu 0702739545 nze abasinga musaba Airtel era nange kajemba mbasomera 0702739545 naye n'aba MTN gye bali 0776533955. Bebanafa ba MBN Clinical Laboratories basangibwa ku Nakasero Road main branch Wandegeya waneeno opposite Multiplex. Mugendewo mutwale abaana babakebere omusaayi. Olaba ono lujjo anywamu. Newe yanywamu yasobodde okutegeera nti bandibanga bamusiba omwana. Ate olwo mmwe abaami programu eno mugiyambise ng'ekyaliwo ate nga mukyalina omukisa ogugijjamu nga weetuli tusobole okubayamba. So many of you muhabarinze abaana abatali bamu. Ate nammwe abakyala mweveemu mubuulire abaami munango n'omwana bwati ne bwati si wuwo. Ensonga za luggya bwe zityo bwe zatambula kibinyo nti omwana si wa luggya. Lujja lwakuba nti famire eyo yanyiiza nnyo nabagamba ngera bwe mulabye nnyiize mu nsonyiwe temutera kundaba nga nnyiize nti abantu abo nasoma ebyomusaayi nga tebaliiwo. Nabagamba don't waste my time. Bwe nkujjako omusaayi naawe kola follow up ojje olabe ebintu ebyomusaayi bituuseewa. Naye emyezi 3 tebakuba yadde akasimu tebayajja yadde okulaba ebintu byabwe. N'olwekyo ekintu ekyo kyenkoze saagala kiddemu kubeerawo. We use reagents okebera omusaayi. So don't waste our reagents. Nze bwe nkujjako omusaayi definitely mba nyina okusoma ebyavudde mu musaayi. N'olwekyo mufeeyo. Mwenze mwagala omuntu omunze nkola ku bantu bangi buli omu wants my attention. So kati munyambeko munzijukize bwe nkugamba nti nja kukubira naye nerabira okukubira gwe nyambo nzijukize nkubira naye mukole follow up ku nsonga zammwe kasitambeera nga ntandise okuzikolako. Don't sit back and wait for me. Ebyalujja bwe bityo bwe bitambudde ebbinika yaleeta obuzibu naye kale kasita kizudde nti omwana si wuwe. Abakyala mulekera okuzizika abaana mbika ebitali byabwe. Mumenye emitima gy'abaana bammwe. Buli kadde mbagamba naye temuwulire ekintu ekyo kibi. Mumenye emitima gy'abasajja ate n'abaana. Olwaleero mu program Sima y'Amaka tulina omwami Muhammad Ssennoga. Oluvannyuma lw'okugenda mu bitongole ebyenjawulo n'akola DNA ya mirundi 2 nga zombi ziraga nti omwana agenda okubanga ayogerwako mu programu y'olunaku olwaleero si wuwe. Ekitongole ekimu kyakiraga bulungi nti the alleged father is excluded from paternity nti Muhammad Ssennoga si ye taata w'omwana oyo agenda okubanga ayogerwako. So nga ate n'ekitongole ekyokubiri nakyo kyagamba bulungi nnyo nti the results from the analysis do not support Muhammad Ssennoga as the biological father of Sendegeya Shafik. Ebyo nno bye tugenda okubanga tutanya mu programu gye neeyongera. Mbaniriza nnyo tuli mu programu Sima y'Amaka nze Joanile okubanga njibatuusaako nga bulijjo. Mwami Ssennoga yajja mu programu Sima y'Amaka ne yeekubira enduulu mu nsonga ezo nga wenzibayitidde mu bufunze. Ye nno yennyini agenda kubanga atubuulira ebisingawo ate tulabe wano mu programu Sima y'Amaka tuyinza kubanga tumuyamba tutya. Sebo Nyabo lwaki oyise programu Sima y'Amaka? yagadde kuntaasaako mwana oyo mbadde na mukazi wange yagamba nti yamuzaalye wange n'aŋŋamba nti mwana wange naye mabega babadde ebintu ebibadde bijja mu malunga boogera bagiraki nga nze mbiwakanya n'okusinziira ku neeyisa y'omwana yokka oluvannyuma nakizuula ne ndowooza nti ndowooza si wange. So twasalawo ne baana banne nga byakola sibifaanagana byabaana banne. Biki ebyo ebyenjawulo ennyo ebitafaanana by'abalala? Abaana abasinga babeera n'eddalu eri ekito. Ono buli kaseera nga yayagala okunkuba yayagala okuntema n'omuyaŋŋambyako mu nga tuli mu ddiro ffenna naye nanga nti taata nze gye nkolera nyina abantu abasobola okukutwala n'otaddayo kulabikako.
bulananga nti ate oli mukyalo eyo naye olowooza nti oli safe okuno naye tikirina buzibu bwonna bwonna ebyo byonna byonna ng'abigamba ava ku kyo oba naye wali omukambuwalira nnyo anedda kumunenya bunenya mwana nti ekirwaki okoze ekirwaki olwa ekyo ekyoku olwasooka yali asula mu kaboys quarter kange emmanju natandika okuleeta abawala nga nze sibaagala ate maama we nga ye akyagala so namugamba nti va mu nnyumba omwo omwana alina emyaka emeka yali mu 33 omwana ali mu myaka 33 waleeta girlfriend taata onyiiga lulinga akyasoma nemugoba mu kaboys quarter ako kolo yajja efumu ajja nfumita okay kati nga tunabagenda eyo yonna mufumu tuddeko emabega katono ebigambo byonna byonna ebizze byogerwa kuwatuuza omukyala maama w'omwana yagamba ati mwana iyo omukyala yaŋŋamba nti wange mwana wange byabadde aŋŋamba omukyala amaze naye emyaka emeka 2 kati ono Sendegeya Shafik yo yasembayo yewa okumeka yasookera ddala ng'omukyala azze mu bufumbo bwo njagala mujjuke lunyi nnyo kiwanuuzibwa nti abaana ba first borns abasinga mu bufumbo obusinga ne mu relationships ezisinga mbu tebatera kuba nnyo bamakoomu naye abantu abasinga bafumbirirwanawo n'abadde ne boyfriend yone abadde ne girlfriend kati n'asalawo n'agamba oke kansitolinge nevunye Ivan ewa maaka kanveeyo kumba avudde ewa maaka ng'azze netulyani erya maaka ewaani ewavunye kati vunye n'abeera ne first born we naye nga technically wa maaka ebintu ng'ebyo bingi nnyo hagigenda maaka nyabo okuva ku olwo omwana oyo ngezaawo okulaba bwetwagenda kukyusa linamutwala mu musaayi mumaze okola nti ebikolwa bye sibya mwasooka mu DNA yasooka olwo maama yagamba atya bwe mwagenda mu DNA yasooka maama we teyaliiwo naye twamubembeza nti tumutwala ku DNA twali tukolaganya ku Buganda Road awo ba private nakubira maama we namugamba nti eyo sino genda ku poliisi mugende ku poliisi ejja batwala watuufu bo tebajja kugira tugenda ku poliisi nenkola statement nibatwala Makerere ku Balito ku maaso ga main gate ye Makerere University nibatwe ebbanga lyatuuka ne tuddayo ne baleeta results ne baziweza ku poliisi gye basomera results eyo omwana si wange kyala ne mwana nnyo nganja apaana naluka n'okuganja omwana bayinza okuba nti bamukyusiza mu ddwaliro naye ng'omukyala musawo mukyala bayinza batya okukyusa omwana we n'abeera awo okutuuza wayiseewo akaseera nange nja kukola eyange n'antwala mu ya gavumenti era yagenza okudda nga si wange eya gavumenti ye yagisaba n'ogisaba ye eya gavumenti ye yagisaba era egenza okudda era yagamba nti simanyi nagulirira ate nga ye yagisaba tubadde tunaba kujja kumpeewo nfunye omukisa okwogerako ne maama azaala omwana Sendegeya Shafik ku ssimu kuba maama tujja mufuna naye nsose nenjogerako naye ku ssimu maama ŋŋambye nti ebyomusaayi byonna ebyakolebwa tabikkiriza kyokka taata agamba DNA eyokubiri maama ye yagisaba bagikolere mu government lab maama agamba nabyo tabikkiriza era agenda kukola DNA eyokusatu mbw agitwala bweru awo Haji nambuuza okugjako nga n'agitwala mu ggulu naye bwe bityo maama yaga DNA eyokusatu zino ebbiri zonna ezasooka ziraga omwana si waani si wa Haji maama agamba yaga DNA eyokusatu Haji DNA eyokusatu onoogiwaayo sijja kumala biseera byange bingi sijja kukkiriza kuba kumumalira biseera ye kati kyali zisi nga tayagala mwana kuvaawo waka wange takyagala kuba omwana oyo yagenda n'ayingira n'akola yalaba ndi mu kyalo n'agenda mu poloti ya munne nyina poloti gye nali nsaze n'azimamu ennyumba nga simuwadde nakantu konna simukkiriza kati lulinga okyamanyi nti mwana wo ye olinako wali omuwaddeyo namuwa poloti era mu nnyumba mwali nakati namuwa poloti n'azimamu ennyumba era mwali kati okuva lwe wazuula nti nno si mwana wo poloti wagimuggyako era nagimuggyako nyina ogiwa abaana bange tenyina ozimulekera haja okolayo ak'obuzadde kyogamba emyaka gyonna gy'amaze mu maka go talina kalungi kakozeeyo ng'omwana kyenga abadde eyisa bulungi kale ebbanga nzire mbadde naye simufunye emirembe mwana wa bulabe gye na kati sigenda kisaasi ntyayo omuntu agamba nja kutta mutya nnyo naawe omutyanga kuba busungu just yali anyizeemu bunyiizi obwaki bino byajjeni ebyaluvannyuma abaana bangi babeera mu maka g'abasajja ng'omumayida nsiwo naye bw'aba nti yeeyisa bulungi oyinza n'omugamba nti beera waawo naye ono ye simuyinaamu kalungi konna konna
Kati Haji okuva DNA zino bwe zaafuluma wamugamba akwatemu akasawo katambula agende oba kuba gwe muzadde ye mwana oba singa obaako obake wamuwa n'omugamba oke ebbanga lyomaze wano wadde tomisiza bulungi naye nkuwaddeyo kali genda obulamu obulungi. Ye mwennyini nali namugamba mbuntu mmwe miliyoni 15 agenda agula poloti awantu. Haji wali okitegeeza oba wali omubembekereza atera akuviira? Kasa naye bwe yakola yagenda mu bannankanyi ng'abeera aleeta bavaliwa n'andeeta miliyoni 9 nga gy'ayagala. Olwo yavaliwenga ki? Ennyumba tinamugamba nti ettaka siriyo nzi nakuba okuzimbawo kayumba buyumba bala nnyumba yo yokka nze nkusasula naye eri gye wazimba nga sikuwadde awo togibala. Wayiseewo bbanga ki bukyanga omusuubiza miliyoni ziri 15? Ndowooza kyali mu Desemba yo kyali mu mwaka 16 neza 2016. Ekirowoozo ekyo kye kimu okyakirina? Nkisobola okukikola nkyakirina. Haji okakasa bwabanga kkiriza Yesu. Kati azaddeyo abaana yali azadde abaana nga obatumye amanya nga jjajjaabwe. Era kimu ku ebyo byampaliriza sina mwana we gwe nali ntuma erinnya ojja okulya nga abayita buyisimanya. Yezalira abaana be n'abatuma naye ng'atuma ga muziro gwo. Atuma gange. Naye abaana be wali obasituddeko n'obawembejja ng'abazzukulu. Mbasitula emabega eri najja mbasitula. Omanyi nti bazzukulu bo? Ku kyalo okwo oluvannyuma lw'okuwulira eŋŋambo gamba ezo mu ŋŋambo ezo ezimu era wali oluddeyo olugambo olugamba nti waliwo omusajja we wali ku muliraano alinza okuba nga yazaala omwana oyo. Omukyalo yali akyakolera emulago eyo yali akola mulago. Musawo muzaalisa. Kati ebiseera byo ng'amaze okuvaayo bannyinaze balina omukyalo gwe baali babeera naye nga musawo w'emulago ng'abeera kawempe. Ne bamubuuza n'ababuuza nti omukyala gundi Masula yazaalayo yammwe yakazaala abaana bameka? Ne bamugamba nti 2. N'abaga nti n'owagundi yambawa kali erinnya balyogera? Simanyi oba balyogera. Bwe baba kunyumiza tebakugamba linnya batulina omumunoonya nannyini mwana era yayogera nti omwana wa Kadduya naye yambawa. Kaddu yali dokita naye mulago. Kaddu yali mwami ng'asappulayinga mmere ku ggalo we ng'aleeta amatooke buli wa 6. Anti nange kye ŋŋamba nti ow'amatooke n'omusawo baakwatagana batya? Anti kati ono omusawo wa muddwale baali bakola ne Ajati munnanka baali bakola ne Ajati gwe baleeteranga emmere. Emmere baagisappulayinganga mulago oli omwami yasappulayinganga mulago ng'eddwaliro buli wa 6 ng'asappulayingawo emmere. Kaakati oli omukyala nga bakola ne Ajati ng'amanyi nti ndowooza muganzi we yakimanya nti ndowooza oba muganzi we lwaki okubuuza ekyo nti n'owagundi yambawa omwana ate okuba nti alina kye yali amanyiko. Nagendanga okubeerayo okusulayo si wali lunaku na lumu yanga nti waayi sente z'emmere naye nga lwa 6 baweza amatooke 2 3. Wesennende ng'olya buli ng'omanyi gava naye ebintu by'abaagalana. Kati Haji gwe ng'omanyi sebo nti amatooke gava? Nze nali manyi nti oba ddwaliro lyemugabira. Kumbe ndowooza yali muntu owo. Bannyinaze ne batandika okuŋŋa nti omwana oyo si waffe, omwana oyo si waffe. Agati bwe tutunulya omwana tayiiko kantu konna kakwatagana waffe. Naye nno nga nti eŋŋambo z'abannyinaffe batugobako nnyo abakozi baffe n'embigaano bifolowinga. Oyinza okwebuuza nti omusawo weeri waggulu mu maternity ward ne supplier w'amatooke baba bakwatagana batya? Gwe nange kirabika ono bwe yali annyuka n'ayitira wali oggula emmere. Bw'ayitira wali oggula emmere okuva olwo supplier ne nnaasi ne bafuna enkolagana. Kati ne Haji gye yabiyingiriramu nga buli wajja okutta ekibaluwa amatooke alya buli. Hello. Wanji nyabo. Nosonyiwa okusuubwa munnange. Ennyabo sifuddeeyo. Sejjo wandidule neera. Ennyabo. Ati munnaye bwe mpuliriza ku bigambo bya taata nate embeera njagala nnyo mpulire n'ebibyo kuba saagala kubeera awuliriza ogwakawala. Ennyabo. Ati munnaye maama. Ennyabo. Taata ye agamba yawulirako mu ŋŋambo mu nvumbo omwana alabika wa Kaddu naye gw'ogaanye omutwalayo. Ennyabo. Kati
Sinnakikakasa munnange era nga bwe nkugambye kinjagala batumala okuddamu. Mama munange ebbiri zonna zisoma ekintu kyekimu olowooza mu DNA ey'okusatu onoobaako ekyenjawulo ky'ofuna? Anti ezo zombi omwami abadde alina influence gy'ateeka mu bantu abazikola kugamba ne zituleetera okuba nti tetukikakasa. Ebitongole byonna gye bakolera DNA ezo nga bitongole bya kitiibwa tebayinza kuba nti n'omwami yabinfluensinga n'aba gavumenti. Olinganga atali munnayuganda. Mama ndi munnayuganda n'ebintu byogerako mbimanyi naye okusinziira ku nsonga yammwe. Mama kati lwaki olowooza lwaki maama wandiroozezza nti aba gavumenti bafulumya ebyomusayi nga biraga nti omwana si wa haaji ate nga wuwe? Anti kyenkugambye nti yalina enkolagana kugamba gye tutaategeera nabo. Neŋŋendayo nze natwalayo ogundi nze nandibadde nfaayo okugenda nga yampita n'okumpita nti nze ndi wano jangu batusomere biki kugamba nga kiraga omuntu alina interest endala ennyo. Mama Kaji agamba nti no DNA ey'okubiri gye mwakolera mu gavumenti laboratory gwe wagisaba n'ogisaba. Anti kyenkugambye nti nze yagisasulira naye ng'ate n'ogenda okugyayo results nga yali eri yampita nti jangu batuwe results kugamba ne bitwewunyisa nnyo ffenna. Neŋŋamba nze nakwata ssente nze namugamba kutwale wano baddemu okukebera ate ye yagamba nze nti jangu kugamba nga yobedde gyalinze kugambye nti jangu bwe otojja bajja bagambye tebajja namugamba basenguka ekintu twakisasulira lwaki ompapya nti jangu kugamba nga alabika alina interest nnene nnyo nga yo alabika nti obedde yali amanyina what is going to happen. Mama okusinzira interview gye nkoze ku Haji. In my opinion, this is just my opinion. I stand to be corrected if I'm wrong. Naye omanyi omuntu alina influence otomulabira ku posture ku expression engeri gy'abanyonyola ebintu byera omulaba nti naye omuntu ono ebintu byayogera tebikwatagana naye okusinzira bwendaba Haji ogamba siraba nti no ye muntu eyalibadde agenda okubeera okola influence ku mwana oyo ebyomusayi bifulume nga si wuwe ate ng'amulabiridde okuva mu buto paka okutuuka we bamutwalidde ku musaayi olw'ensonga ezaagwawo. Kaakati nno nnyabo nkubuulire omusango gwenkugambye ogubadde oguli mu kkooti ogw'ennyumba nti ennyumba wagiggala olw'okuba nti yangoba mu maka. Kaakati bwe gwatandika naye we yatandikira kugamba ng'alinganga akola revenge nti kubanga mututte mu kkooti era kyagamba yagambanga oyo yennyini omwana oyinza otya obutawaliriza maama wo okuva mu kkooti biki kugamba naye n'abanga agamba naye kankole ekintu ekinaabanyigiriza owulidde byajja byonna byahapeninga kubanga maze okgenda mu kkooti lwabwe omwana namwegugugerako bubi nnyo oyinza otya okulemererwa okukkirizisa maama waave mu kkooti nebuuba mu kkooti enkya neggulu lwaki tomusobozesa kugamba nakikola ng'alinganga ali mu revenge. Okimanyi nti omwana wa myaka 34 yakakiraba kati nga mmaze kutuuka mu kkooti. Kugamba waliwo ebintu biwanvu maama wange kati ye nga ggwe bw'omulabye awo alina kunnyonnyola bibenefiti nga gundi kugamba nze influence gye yandaga nga tugenze mu gundi bya gavumenti byatuleka ffenna tugize neŋŋamba nze nakwata ssente zange nenzisasulayo ebbanga lye baatugamba byali byakatuuka ndowooza waayita lunaku nga lumu nga ye yagenze dda nalindi awo nga ye mwennyini yankubira n'essimu bali baatugamba tuleke amasimu bajja tukubira nga ye yankubira naye nkugambye okugenda wali abaakebera abaatijjako emisayi bonna bamanyi bakansala biki gundi taliyo gundi yagenze ku liivu kwigamba olinako
kugamba buli ekigenda mu maaso abali mu liivu gundi taliyo tajja kubeerayo ate gundi yajja okutukolako jangu wano nze jangu batusomere olaba atuuka n'okuŋŋamba nti n'olususu olwaleero tebajja tusomera ne mugamba kisoboka kitya examination nagisasulira ate bayinza batya okugaana katumala emyaka 2 they have to give us the results kwegamba nga alina ekiraga nti waliwo enkolagana n'abantu bali kwegamba kyenjagazisa tukole ekintu watajja nange wesijja kubeerako nabuvunanyizibwa naye bwatali bwe bijja nga ddala bikyali kyekimu nange sandyagadde kufiirwa sente bwe bijja nga biri kyekimu weland good alina byeyagira yalagaana omwana yamulagaanyisa akole valuation kubanga yamuwa awantu n'azimbawo ennyumba kaakati agamba nti aveewo ate nga yamuwaawo n'ateekawo property ye agamba yatugamba ayagala amale amusasule sente yamugwiri omwana nale yaga tekisoboka valiwa oyo omwami bwe weesiga nno munnange nze mumanyi mbadde naye fosaate anti kyeŋŋamba nti ebyo byakugamba so byesiga nnyo yaleeta valiwa nga n'amugamba teyogera nti ojja kuvaliwinga bintu owuwe